mukulembeze amaze okuduumira n'akiteekamu ne stampu. Maama ogenda kuwulira embaga olunaku olw'enkya. Bannayuganda, this is the right time. Wake up Ugandans, wake up, wake up, wake up, wake up. Banange temwebaka baganda baffe muzuukuke tulwanire wamu. Akaseera kana akalungi tukakozese. Banange ebintu bya ddala, ebintu bya laali, lunaku lwankya mukulembeze amaze okuba nga alangirira. Yes, wano bulijjo we tulinze. Bulijjo abagamba neeri nnene, leero kaakati tubalinze lwankya. Lunaku lwankya bannange, lunaku lwankya baganda bange, bannayuganda tetwebaka, tuyimuke tulwanirire eggwanga. This is the right time. Mukulembeze mwali mu kibuga olowooza nti no bintu bya kusaaga mu busaazi. Pulezidenti wuuyo ebigambo ng'abyogera era ng'abakoowoola mwena Uganda. This is the right time. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Yes. Lunaku lwankya baganda bange. President His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ndowooza omulaba ali mu kibuga. Lunaku lwankya baganda bange, olunaku lwankya. Wake up Ugandans, the day is tomorrow. Muzuukuke bannayuganda, the day is tomorrow. Ugandans, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Lunaku lwankya. Mulaba embeera y'amakubo gye tulina. Bannayuganda bannange mwenna ndowooza mulaba embeera y'amakubo gye tulina mu ggwanga, nga ssente z'omusolo zonna zikozesebwa okuyamba abagwira. Amakubo amalungi mulaba bagwira bagatambuliramu, babaganye n'ogayitamu. Kino tekisobola kukoma okuggyako mmwe bannansi nga muvuddeyo okukomya eno embeera. N'olw'ensonga eyo mbakunga mwenna buli alina ky'asobola okukola akikola okulaga obutali bumativu. Oba osimbamu bitooke, oba osimbamu ki, tekijja okujjukiza abo abalina ozitereeza ababeeko kye bakola. Nange kennyini nja kuyisaako eggali mu kibuga, naye ate temulinda bakulembeze, mwe kennyini musobola okubaako kye mwekolera nga bannansi. Byebyo byange. Banange olunaku lwankya baganda bange, bannayuganda olunaku lwankya. Pulezidenti waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency nga w'omulabyawo ebigambo amaze okuba nga abitugamba era amaze okuba nga atukoowoola. So the day is tomorrow. Wake up Uganda. This is the right time. Please Ugandans, don't sleep. This is the right time. Please Ugandans, wake up. Yes, olunaku lwankya banange baganda baffe bannayuganda temwebaka. Mululu muzuukuke Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aduumidde. Kiwedde olunaku lwankya nti omukulembeze. Bannayuganda bannange mwenna ndowooza mulaba embeera y'amakubo gye tulina mu ggwanga, nga ssente z'omusolo zonna zikozesebwa okuyamba abagwira. Amakubo amalungi mulaba bagwira bagatambuliramu, babaganye n'ogayitamu. Kino tekisobola kukoma okuggyako mmwe bannansi nga muvuddeyo okukomya eno embeera. N'olw'ensonga eyo mbakunga mwenna buli alina ky'asobola okukola akikola okulaga obutali bumativu. Oba osimbamu bitooke, oba osimbamu ki, tekijja okujjukiza abo abalina ozitereeza ababeeko kye bakola. Nange kennyini nja kuyisaako eggali mu kibuga, naye ate temulinda bakulembeze, mwe kennyini musobola okubaako kye mwekolera nga bannansi. Byebyo byange. Bakunga mwenna buli alina ky'asobola okukola akikola okulaga obutali bumativu. Oba osimbamu bitooke, oba osimbamu ki, tekijja okujjukiza abo abalina ozitereeza ababeeko kye bakola. Nange kennyini nja kuyisaako eggali mu kibuga, naye ate temulinda bakulembeze, mwe kennyini musobola okubaako kye mwekolera nga bannansi. Byebyo byange. Olunaku lwankya omukulembeze amaze okuba nga aduumira. Nyabo tebali bano kye batugamba. Olunaku lwankya tugenda bazooganya, bagenda kutuwulira. Bajja kutuwulira bano, bajja kutuwuliramu omuseera. Bobi Kyagulanyi Bobi. Banange bannayuganda muyimukiremu olunaku lw'enkya tugenda kulagako mwami Tebuhabulwa n'akabinja ke nti ebintu si byakwebaka. Kiwedde. Wake up Ugandans, wake up. The day is tomorrow. Wake up Ugandans, the day is tomorrow. Tumanyi kati omumpembe Tebuhabulwa aliyo awulira nga kimwokya naye ffe tebitukwatako.
We are very ready. We are very ready. We are very ready. We are very ready. We are very ready for tomorrow. For tomorrow. The day is tomorrow. Please, Ugandans, the day is tomorrow. Enkya. Enkya. Nkugambye ddi enkya.